ne wanya mugamba mutya abali Kachumbari TV n'abali yonna gye musinzidde okubeera ati nomutulaba kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo. Olunaku olwaleero nfunye omukisa ate n'ensanga omwana mulenzi omuto bw'ati eya trendinze abakebeddeku mikutu emitimbagano ddala TikTok. Omwana asinga okutrendinga ng'ayimba obuyimba bwa Eddie Kenzo. Eddie Kenzo bwe yabadde ekayunga kati koomu she yabadde y'amaanyi. Omwana eyabadde avaibingira ku nnyimba za Eddie Kenzo ng'ayaayaana ateekamu omukwano gwe ndi naye ndikayunga. Ndikayunga naye ndikayunga siri kayunga naye mwana we kayunga kati mukitegedde bulungi nnyo atugenda bya tuwayawayamu atuwulire yatuusa atya mu Kampala ye embeera ziri zitya ali atya abeera watya embulamu butambula butya lwaki Eddie Kenzo so kati tugenda okunyumyamu ogamba otya sina bigambo takwatira akazinda kati oli musajja w'amaanyi oli guest mulamba soko obuze kuba tulaba bangi nnyo mazwe mtano bana Uganda batulaba kati sawa zino ku TV zona ze mutulabirako na buli wamu mutulabirako feno tuli bulungi bamwe muli mutya feno je tuli akasana kaka mazima tuli bulungi nnyo amanya gwani amanya gangenza Saint Joseph Fauzan ani Saint Joseph Fauzan Saint Joseph Fauzan Saint Joseph Fauzani na abasinga bantegeredde kulya musiramu kakanzu musiramu kakanzu maneno mawole tulina gwe tuyita ibula kakanzu kati gwe musiramu kakanzu abatusoko batule salamu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mazima katandikira awo amannyo gatubuulidde obeerawo mbeera kayunga obeera nani mbeera ne Uncle Jackson yani anko manager wange nali mvudde waka nambera ku street kati Uncle Jackson nanonda ku street nentandika obeera naye wadduke wakanga mami wone ddali bakyaliyo nali mbeera ne jajja wali obeera ne jajja mami ne daddi baafolina emyaka emeka nali ntegeranga n'emyaka nga 6 nga waliwo ne muganda wange omulala kati mami ne daddi ne bafa bafa ki sakitegera bulungi naye tebafira ku mulundi gumu kati bazadde we bafa bakulekerani banekera jajja kati ova otya ewa jajja ate ogende ku street anti nali mbeera ne jajja naye nga jajja waka we tubeera talina bulungi ssente ng'oluusi we tugenda ku ssomero batugoba ne tuddayo waka wabakwadde 5,000 kuba essomero lye tusomerako lyali lya gavumenti wabakwadde 5,000 n'ozibatwalira ng'ogenda osoma kati jajja we yali talina bulungi ssente nengenda ku street nsobola okuyiyayo ka ssente tusobole okuba nga tusoma ffenna ekyakulala ku street kunoonya ssente kati ku street ovaako otya ate ogende wa anko nali ndi ku street waliwo omukwano gwange gwe twali tubeera naye mu kikomera kimu mama wange alyoka afe mukwano gwange bamuyita Steven kati ngabeerawo oyo Uncle Jackson mukwano gwange we nagendayo mukwano gwange ne mugamba mwana wakana bayo sina wakukola ki wakusula kati koye kwe kuŋŋamba ogenda kusooka oyogere ne Uncle Jackson nanjogera ne Uncle Jackson naye nga Uncle Jackson talina buzibu nannyonnyola bulungi emize gyatayagala era nenkitereeza nentandika obeerawo naye naye banne abamuli okumpi ne bamugamba omwana tomanyi mize gye tomanyi bazadde be oba kusanga naye nga tewamusaba mu mateeka bajja kubikubuuza bayinza n'okukusiba awo ne tugenda ku poliisi nze ne Uncle Jackson ne tusangayo omukyala gwe twasangayo kyala nayagala ndete jajja wange awo ku poliisi Uncle Jackson ne kimukalubirizaamu kuba tamanyi jajja ngeri gyagenda kumugamba nti omwana alina lyonna ebbanga abadde abeerawo nekimukalubirizaamu nangamba jaggira obeera nange mu mbeera yonna naye nga tewali akimanyi
tubeera waka nembeera naye kati awo wenalabira mami wange omuto nemulaba mami wange bamuyita mami Latifa naye kati awo nentandika naye ate okubeera naye naye nga ne Uncle Jackson anyamba kukusoma kati embeera bwetyo bweri n'obudde buno Uncle Jackson akuyambako mu kusoma nga bobeera ne maama omuto. So kakati Eddie Kenzo omumanyi? Omumanyi ngaani? Ng'omuyimbi. Wazze otya okubeera ku eyo shoko yabadde agenda okuyimbira? Nabadde sina senti naye nga ate Eddie Kenzo omwagala nnyo. Kati Uncle Jackson ekizimbe kye kiri kumpi ne we bategese ekivulu kiringa kikomera. Kati nayise Manju nengende wabadde ekivulu kya Eddie Kenzo. Wayise Manju mu kikomera? Watolose? Kuba nabadde sina sente. N'ogenda mu kivulu? Te Uncle Jackson teyabaddewo. Nendyoka ngenda mu kivulu. Watuseyo ssaawa nga mmeka mu kivulu? Anti zabadde ssaawa nga zikyali nnya. Ez'ekiro? Nga tebasobola tegeera ayingiridde bwereere nayingiridde sente nga abantu bawezemu bangi. N'otambula mpaka ku wali ku nnyini wali ku stage? Nentula waggulu ku bidongo. Nembeera awo. Wagenze olaba Eddie Kenzo azze ku stage? Embeera wawulidde otya ng'omulabyeko? Nawulidde essanyu kubanga mwagala nnyo. Kiki ky'osinga omwagalako? Annyimbira bulungi. Kati sooka otubuulire ennyimba ze wabadde ozimanyi oba waziwuliridde awo n'ozitegeera? Nabadde nzimanyi. Ennyimba za Kenzo ozimanyi? Omanyi ennyimba za Kenzo nga mmeka? Manyi nnyingi siyinza kuzikusomera. Ziriwa z'osinga otegeerako nti nno luno nsobola duyimba mpaka? Olwa Naamu ne Tondopeeka ne sooka otuweemu Naamu. Halo Naamu halo yenze baaya gwe wali omumanyi ew'omuze eyo mupambanyi eyatundanga buna mu ngodi dwirimembami yenze kiking'olabika wesise manyi nakyukamu nagejjamu ate nempanvuwamu mukama yampamu nenfunamu mwebale kusaba eyo Range Rover gy'olaba nno yange siya Bobi ne Capriti koolabako kange tokayita babi manyi bazadde bo nakukimako ewammwe bangobesa emiggo ne banvuma bwa lukyolo kyannuma ne banangira obwa si kirungi kunyooma. Ensi eno ya Katonda ebintu byansi bikyuka. Wakasuula nze nkalonda nasi siringi. Komaawo kimala bigambo ki biyinza ogamba Eddie Kenzo? Senga omusankana bwoti n'otula naye bwoti kiki oyinza omugamba? Kyenyinza omugamba nze kyenjagala ku ye kundabirira mbeere nga nsoma. Kitone ki ky'olina kyosobola okukola? Kuzina. Osobola okuzina? Osobola ozina nga tekuli bidongo? Kisoboka. Zinaamu nga tetukuli bidongo tulabe. Nga ntudde wano oba nga nyimiridde? Ng'otudde? Ate awo kiba kisoboka nga ntudde. Ogenda tuziniramu nga tumaliriza wali nga tugenda funayo akayimba aka Kenzo tukateekemu ozinemu. Kakati olinayo akayimba akalala? Kayimba akalala? Kayimba akalala bwegye buli bungi naye sobola sampo gimpaddeko abantu. Eddie Kenzo oyagala akuyambeko osoma oyagala kubeera ki bw'obeera omaze okusoma? Okulabirira jjajja wange nze omulimu gwe njagala okuba. Sokoleke kusoma nakola ki? Nakulabirira jjajja wange. Jjajjawo yeetaaga ky'omulabirira? Ye kyanaaba mukoledde kyonna naye ng'embeera yo gy'alimu si ennungi eri awo. Yeetaagisa ki? Nnyumba alina? Kiki kyeyeetaagisa okubeera obulungi abantu kye bayinza omuyambako? Anti ebyokulya
okwambala olw'ensula sente ebyo byetaaga. So kakati igwe bw'obeera omaze okusoma oyagala kubeera ki senga oba osomye? Anti kati nze nyinza okugamba omulimu gwe njagala obbeera nate nga Mukama si gwe yantegekera. Eddie Kenzo naye teyasomera bba muyimbi. Naye kati gw'oyagala kale Katonda akole ogugwe naye nga naawe gwe ogugwo gw'oyagala. Njagala kubeera musawo wa bisolo. Kubeera nga ojjanjaba bisolo. Lwaki musawo wa bisolo? Anti nze gwe mulimu gwe neegomba gwe njagala ennyo. Kyoyagala ente ng'ogikuba empiso. So ng'oggyeko ogambye osobola talent okuyimba n'okuzina obisobola? Iye. So kiki weetaaga abantu bakuyambeko? Kyenetaaga abantu bannyambi kunzizayo ku ssomero mbere nga nsoma n'okuyimusa talenti yange. Kirasi ki? Nze nakoma okusoma nga ndi sijja kugamba kirasi gye kuba nakoma okusoma nga ngenda mu kyamukaaga. Ekyomukaaga nkisomako katono. Wakoma ogenda mu kyamukaaga? Olina emyaka emeka? Nze tutya abantu babungi oba togijjukira? nina emyaka 12. 12. Kale kakati singa ofuna omukisa Eddie Kenzo oli naye ojjeko omugamba biri eri ki ekirala kintu ky'owuya kyoyagala bakukolere bannayuganda? Nze bannayuganda kinjagala bankolere kyo ky'okuyimusa talenti yange n'okuyimusa bizinensi ya Uncle Jackson kuba yandabirira. Bizinensi ye si yennene nnyo eri awo naye mwajja akasente akatulabirira ffenna. Muli bameka? Tuli bangi. Tulinga 12. Kati wazze otya mu Kampala? Nze Uncle Jackson yaŋŋambye nti yandabe ku TikTok. Naŋŋamba nze nasinza okutrendinga. Naŋŋamba tujja kulaba mukulu ono owaye Robertson owaye Nobati. Bwe yaŋŋambye gwe tuze okulaba. Naŋŋamba Robertson promoter ate nga nali muwuliddeko n'okumulabako ku TV. Ne mugamba omukisa gwange ogulisinza Ghana. Tugende. Era ntula mu motoka ya uncle oli atudde wali ne tujja mpaka muno mu Kampala. Tewafunye mukisa gwogeramu na Eddie Kenzo mu kaseera ako we yabeeredde ku stage? Saafunye mukisa ogwo. Kanyama gwe yabadde naye nga tosobola muyitako. Laba n'okulinya ku stage. Naye yamaze mugamba omwana muleke. So wawulidde otya nga omusemberedde muli ku stage y'emu? Nawulidde bulungi nnyo. Kulw'ensonga okubeerako n'omuyimbi nga serebu kiba kiralamu kusinga n'abantu obeera nabo. So kati saba Eddie Kenzo akusisinkane kuba akulaba obudde buno musabe tuyagala mumusisinkane. Eddie Kenzo yonna gy'oli bangambye ompulira era ondaba. Njagala kusinkana kubulira ebizibu bye nnina kubulira na buli kimu kye njagala. Onyambe. Kale Uncle Eddie ndowooza ebigambo by'omwana omuwulidde bamutumyedde erinnya lya Musiraamu Kakanzu. Musiraamu Kakanzu. Embeera gy'alimu ey'okusoma kyasinga okwetaaga ate n'ekitone ky'okuyimba n'okuzina. Azina amazina bulungi nnyo. Ate kimanyi nakulabyemu wali n'okuzanya kirabika osobola ozannya emizannyo katemba bwe bityo. Kisoboka. Bisobola. Kale Eddie Kenzo obeera otulayo bulungi nnyo omwana ono. Ekyoba omanya essimu bw'ogikubira Nobati amukuleeterawo oli. Bw'oginkubira akutuukako w'oli. So tusaba busabi omwana omusinkane kuba kyekirooto kye kusisinkana. Si bwe kiri? Ekyo kyennyini. Sinayekka n'abayimbi abalala n'abantu nga Mama Fiina. Boogere bw'oyagala okusisinkana onyumyemukko nabo kacyayi. Mama Fiina ne Yasini.
Anko Yasini wa Ham. Oyo. Erinnya bulijjo oliwulira? Naamini. Abantu boyagala nga babiri nga bamaanyi bonna. Oyagala kusinkana Amini? Amini omuwulirako ki? Nti ayamba abaana, ayamba abantu abatasobola kweyamba. Kati nange njagala nnyambe. Kale Anko Amini omwana wuuno asobola okuyimba, asobola okuzina, naye tasoma. Omulabira wano eno weekayunga kati k'omu. Yatrendinze nnyo ku page za Eddie Kenzo, naye tasoma, ayagala kuddayo ku ssomero. Embeera yeeyo gy'alimu. So obeera olabye vidiyo eno n'omukyalirako nga bw'otera okukola oba n'ogirako, manyi ensonga zo zimalira mu ngeri eri ey'enjawulo. Anko Nambemu asobola obbimaliriza ate omwana n'atereerera ddala bulungi nnyo. Njagala ngenda ova mu Kampala nga ndabeko Alien Skin. Alien Skin lwaki omwagala omulabako? Kubanga ye street president, ye street commander. Oyagala kulaba ku street commander? Bwe njagala okulaba. Otuuleko naye munyumyemu. Obubaka ndowooza Alien obutegedde. Omwana ono weekayunga. Kati k'omu naye tasoma. Embeera mbi, bazadde be baafa. Naye ayina ekitone ekyenjawulo, so ayagala kusisinkana Alien Skin. Si bwe kiri? Bwe kiri. Ddamu omugambe ebigambo kati akulaba wuuli. Alien Skin njagala kusinkanako nga sinava mu Kampala. Olina ennyimba ze z'omanyi? Nina. Nga luyimba ki? Olwa kapati kapati. Kapati kapati olumanyi? Osobola oddunyimbiramu akitegeere nti ddala kituufu omwana ono asobola? Sooka otuweemu. Kabadi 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 kyakitufu wankubisa. Kabadi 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 kyakitufu kankolera. Enze champion nga omuzibu. Sigenda siri balugu. Wamme mikono wagulu abagamba endongo njikuba kikugu. Yagamba profesa ate yagamba koko finger anjigiriza okuba buda finger. Kapande wasome ubi, akapande kasoma maje. Wabanga wasome maji, akapande kasoma maje. Wejage weite mpanga, echita wansi mpita mubanga. Njakusala kolumu na begaza, njija na feza, njija na peva teri kutesa. Kabadi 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 kabadi. Kapati ekituufu kankole Alien Skin omwana amanyimu, so akijjaba kirungi nnyo nga ate akusisinkanye ne mwogeramu, si kyo? Kyekyo. Baako ebigambo by'omugamba wano tumalirize. Kyengamba ku Alien Skin nga wengambye nti abogezi bakusuuza kayanzi, kati bave ku ebyo byaka miliyoni byayogedde, yakola ekiki ekigenda mu maaso. Ebyaka miliyoni abiwulidde? Abiwulidde. Akole atya? Ave ku byaka miliyoni byayogedde, yagende ku kigenda mu maaso. Asigale ku mulamwa? Ebyaka miliyoni bireme mujjako? Bwe kiri. Mazima. Anko Bebe. Musajja w'amaanyi oyo. Mugambe ebigambo by'oyagala Bebe akutaase kuba buli kimu yakimala. Kati gwe yogera byonna by'oyagala Bebe akkolere. Bebe kulu njagala just nze kyensinga okwagala bantu bandabiridde. Nze ni wajanjamu naye abantu bandabiridde kubajja mu mbeera mbi abandabiridde kutuuka wano wendi. Gwe bw'ata kusomesa? Ate ekyo kyensinga nnyo okwagala. Anti mugambo oyagala kusoma? Njagala okusoma n'okulabirira abantu bange. Naye nsinga okwagala kusoma. Oyagala kukoma mu kiraasi ki? Nze kozi wagambye oyagala beera musawo wa bisolo. Oyagala kasomako n'okamaleyo. Bwekiri. Kale ndowooza ensonga Anko Bebe ozitegedde bulungi nnyo. Omwana y'ono musiraamu kakanzu. Kayimba kyakalala koyagala otuyimbira mwana bannayuganda amanye nti ekitono okirina koyeekakasa? Akagaza boss. Yimba mpulire. Let me call me Gaza boss. Karen, I come from Scorpion Ganga. Anti tebatugamba. You know, parent bit.
Muzafalu yali mukubi wa mpole nga tukagoba fena ku street zukalerwe yala radio yo mchina gitwale kumba bachina abanji mu batwa yalaba bamwetolola kumbe bamulabye bachina mulimo w'emigere yali kampuni z'ezitunda ddagala katale bakituze bakungana basembedde okumukunya kunyango muniga yitus pepeta munsawo ino njifunye obuswabula ba Muzafalu yewaze aze ku muchina omwamusindise takomye kwamulangidde ekyerupe amusabe batu bajiba wadde Muzafalu kubalisha datulaze nayo mchina funyiza davojudo Muzafalu kulumba bamuwa davojudo chao chinchong yebakira otulo kuba kuba ku machaya yimukachiro yateka kwa kapalo mukusale kubo ba mukubabyo kati ali mulago ku kitanda apocha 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 ogaze noyimba akayimba nga sikategeera mpaka lwotuse ku kolasi ubigambo bikwata otya ebigambo anti kyemba njagala nkiwa obudde kakati owulira otya oluyimba n'olukwata kigambo ku kigambo ntuulaawo nenkawuliriza nembikwasa mu mutwe apocha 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 kani Kagaza boss. Gaza boss. Yite wetaga musinkana. Netaga. Lwaki nyimba zonna Gaza boss. Akunyumira. Kale basebole banjabe ensonga zezo omwana yono mwana wa maanyi nnyo kati obudde buno ya trendinga. Era obya tunamula bakusimanyi kyoli naye abana Uganda manyi mukola ki muyamba. Naye nango inawe obuyambi bwandi etazo okuyamba ku mwana ono okusoma n'okutumbula ekitone kye asobola okunoonyaako mu banyenge gye tubikolamu nga bwe twataasa oli no tusobola omutaasa naddayo ku ssomero lwaki nedda embeera netambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala bigambo ki nga tumaliriza byogamba bannayuganda ebigambo bengamba bannayuganda nti buli omu yeekuumire waali bagamba akwata empola atuuka wala buli omu yeekuumire waali ate n'abogezi nabo tebakusuuza kayanziko kubanze banja bangamba bino ebintu mbiveemu naye kati essaawa zino kyendi bo tebakimanyi tuseeko ne mu Kampala bwekiri Kachumbali TV ensyo neekulaba bandaba mukama akuwa omukisa ne ku TV ennene zonna zonna otuukayo mu ggwanga ate obeere w'amaanyi amina byebyo